Sa family namba. Akaka kanaye tekasobola. Obadde ki? Oba bagenda fumba ki? Anti ogula omwera. Gwa mmeka? Gwa 2. Kati n'ogulyako n'ebinyeebwa. Ate amanda. Ate amanda gaba ga mmeka? Ga 3000 ge gasookerwako. Amanda g'enkumi ebbiri gye gali. Okuleka nga nfumba nga gwe tojja kulya. Nga ffembi tugenda kulya ate nga tulinawo n'abaana nga 2. Nedda mukwano. Oba olina leka gumu kitundu. Oba gwe ku level yo. Nedda. Esookerwako. Goloza tukola mmeka? Kuba kati bwe guba gumu kitundu, tuba tugenda kulya nvaaki? At least tulye ebinyeebwa n'amatoke g'oyagala. Kuba kuliko amanda, kuliko sabbuuni, ebyokulya by'abaana. Ate sabbuuni tugula buli nnaku, sabbuuni namugula dda waliwo omuti gwe tusala. Kati gwe balaba oti, sukaali ye waali namugula dda. Sabbuuni waali namugula dda. Kyekirala awo ennyaanya nayo mba saaguzi kubanga ennyaanya za 3 2 zikumala. Kati akakaga kaba tekatambula. Akakaga tekatambula, kabulako. Ekituufu kubulako nga mmeka? Oba oyagala mwera nga gulimu ebinyeebwa. Ofumba akamere era nga kalungi. Gubulako akenda. Gumu kitundu. Oba ogenda kufumba otya? Awo nja kuyiiyayo amatooke g'ettaano ngule afu y'ennyama. Ate buli kati tubale nga tetulidde ennyama. Nga tulidde binyeebwa. Tubale tulidde binyeebwa. Oba osiike ka mukene kaffe bulungi. Era nagwo gujja kuba gumu kitundu. Tuli ku BBS Telefina program ebifa mu katale as usual. My name is Dipato Katerega, the farm chief. Ate okulaba nga tugize bweti bwe tutandise olunaku olwaleero, ndi mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ak'e Kajjansi wenkoledde. Ntandise mwali mubuuza Dipato wakola otya. Leero kambalage mu butongole omwana wuuno kategedde bulungi nnyo. Give them a big smile. Bale Dipato naye tubuulira amazima, bw'ogenda eyo ddala kiri kitya? Omwana atya? Babuulireko mukyala Katerega, sooka obabuuzeeko. Mwasibye mutya bannyabo ne bassebo? Babuulire, talk to them. Muka omukulu Katerega. Nyabo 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 nyabo. Hey, otwala twete otwalagirwa naye waliyo abakazi abalina enjala nga za bikuggu. Genda nosanga omukazi ng'alina olwala lulina teruweza nagundi kandabe olwono nalwo olwono si lubi nnyo. Leka tulabe enjala zo, leka tulabe nawe, leka tulabe enjala zo, katulabe tezisobola kuba ewe ziri fine. Zirage ng'ezoono naawe zirage gwe omukazi gosanga ng'alina obwala bwa bikugu nga bw'obutunulako amaanyi gakuggwamu. Mbabuuzizzaako nnyo kyokka nno abakazi bebasinga okumpagira ate kati mbalumba naye sirina kyakukola. Bw'obanga olina obwala bufaanana bitandika oteekeko oyiiyirize yiiyirizeeko ebigere binyume bibeere ng'ebya mukyala Katerega. Kategedde bulungi nnyo. MTN MoMo Pay bateekamu ssente abaga nti enkola ya MTN MoMo Pay muganda ge wonna w'osinziira ozze mu katale. This is a saloon, mujje mumuwagireko mukyala Kateregga ali mu katale k'e Kajjansi ne we batunda emmere wengenda maaso awo. Tumirako ku bantu be twayogeddeko nti kyo tugikoze leero babiri, mukyala Kateregga ne mwami Kateregga. Ntumidde Kateregga yennyini n'abaana bange. Atumidde nze kennyini ne Daniel Elvis Katerega Serwadda ate ne Juko Nathan Katerega Serwadda. Webale kunjagala mukyala. Abantu bulijjo bangubuuza Dipato, Dipato basiibuleko bwoti tulumye buli kiramu. Leeta saati ya MTN ajja kujambalanga mukowa nanyume mu ngeri ekyaza manyi bwe tubeera eno toyina tugize bwe nti kati bwe nfulubamuko omwana wuuli Robert ye wamulabye naye bannaye na bino bizibu ndi mu maaso ga mukyala n'ate nina bye nnengera ebirala. MTN MoMo Pay be bateekamu ssente. Tuli mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ak'e Kajjansi. Baby sweetheart omulungi mukwano kabiite. Ogamba otya? Gyendi. Oli bulungi? Nakoma okumanya nga olina akavubuka k'oyagala. Nedda bambi, nze nyina gwe weka. Ayi kakati ate bajja kukunyiigira. Nedda, tebajja kunyiiga. Omusajja bamugabana omwo, omusajja babawa bangi. Hey! Oli otya? Ndi bulungi. Ofumbye ebigenda nga ye birumira bitya? Aa, tompaayiriza, ojja kunsuulira akatale. Owoomeddwa, nze sirabye nakyoleseeko. Nekase negize. Tosobola kwekaka era kyotayagala okireka. Akatale kajja mu gwakumeka kano kibatatiriza? Mu gwokutaano. Ka gavumenti ka muntu? Ka gavumenti. Mugire kati ani alina okukatereeza okujja okubajja mu bino ebitundu? Baali katale kaali kalungi nnyo nga kanyirira okufa. Kaali kalungi, naye era town council ejja netubuulira nga bagenda okukatereeza ewakisooka kwega tuli awo. Otandika ddi okufumba mu katale mu? Atandika okufumba ndowooza mmazeemu emyaka ng'ena. Olina by'okoze mu kufumba? Era nnyina byenkoze. Lwaki mwekyangira ku basajja oluvannyuma lw'okuzuula mbu olw'okuba ofumbye emmere eweze eweze n'oga ate kati koove mu maka? Ate lwaki mba neekyanga? Nze sigavangamu era ndi naye. Mwami ani? Mwami Diiki. Ate ddala? Owaaye. Awo kubanga ati badiiki mwogere ensi emutegeere. Ye yeemanyi, ye yeemanyi. Naawe bambi nkulabidde akula. Nedda mukwano. Oba ye w'abaana abaliko kati abato abakazaalwa ebisire. Owaaye obadde ki? Tuli mu kyo twogera mazima. Nze mmanyi. Gwosimye amala. Gwosimye amala. Tosogola. Ennyama bw'eba efisseewo, ebyennyanja nga bifisseewo, kyamazima nga tobitunze, mubiyiwawa? Aa, tetubiyiwa. Ate lwaki oba obiyiwa? Mwe gwe walinga ewammwe, maama wo n'afumba emmere n'efikawo ne mukeera ku makya mugiyiwa? Twakula batuyigiriza nti toyiwa mmere. Era naffe tetuyiwa mmere. Anti nga batugamba fumba enaggwawo. Nze sikirabangako bw'oba wakulira mu kyalo. Ffe twafumbanga tufisaawo n'eya caayi. Nga mwali mwonoona. Iye twali twonoona ki? Era twanywanga ku caayi, tukuza ate era yatukuza. Amawolu, baagayitanga mawolu. Aye mwami Serwadda yagaŋŋaananga n'aŋŋaasiraba omwana anti gazimbya mbu olubuto. Leka ndabe olulwo nga olwa Robert tolulaba. Aa, oyo omusajja ali kiriya. Olwo olubuto olwo? Anti siryayoresa mubiri. Gwe oba toluyina tewagalya, alulina ye yagalya. Kati emmere enva ezo muzikola mutya? Abantu mubawa ebintu ebisuzeewo ebyonoonese? Nedda mukwano, biba tebyonoonese. Biba biki? Naye tusobola okuzibeezaawo zifikkawo. Bwe zifikkawo oli bw'ajja n'agamba nti njagala ku ngege yafiseewo, togimuguza nga bwe wagimuguzizza jjo. Waliwo Era kasoma ogisala. asobola okujja n'agamba Era njagala ku ngege. babyagala n'agamba nti nze njagala ko eyasuzeewo. Naye tubikiipinga bulungi bwe biba nga bisuzeewo. Tebisobola kuggwa, olunaku luyinza okuba nga lufu. Ne luba olumu nga lulamu ne mubitunda ne basigala nga n'okubibuuza babuuza. Naye nga byaweddewo nga bwe tuyiise wano abakatale. Naawe obitegeera. Obadde totusuubira. Mbadde sibasuubira. N'olaba nga tugiridde Naye eridde. Mukama yeebale abaleese. Kozi tulidde mmeka? Yo waayi, obadde ki? Sooka ombuulire, kusoomoozebwa ki kwe musanga mmwe? Ffe nga ffe okuva akatale bwe kajja, enkuba etukuba. Tuteekayo ebitundubaali tundubaali bwe tutyo, ne tubeerawo. Kwegamba twebeezeewo, abaana basoma, abakyala abamu abali muno bannamwandu bambi, n'ayiyiriza era nga bwe tuyiyiriza ebitundubaali bino nga bwe mubiraba. Ne Wano tubeerawo. temusasula? Tusasula. Mmeka omwezi buli alinamu kati nga w'ofumbira awo? Kisinziira. Ku ki? Kisinziira wa w'okolera, ow'obuyumba asasula zze, ow'emidaala, ow'omudaala Tuli asasula. ku mmwe ab'emidaala eno mu mmere. Eno mu mmere. Baba bagaana okubyogera. Owaaye, ffe tumanyi. Ebyo byaffe. Tumira abasajja, omusajja aliko ow'omu kitundu muno nga mwami Diiki omulesi. Waliwo omusajja w'omu kitundu muno akubuuzaako afaayo ennyo bambi. Bambi chairman ow'akatale gwe nsinga ennyo okutumira. Chairman Sony. Nentumira vice waffe. Bonna mbatumira. Be bafaayo nga mwami Dick taliwo. Bafaayo kubanga ne bwe ndwalira wano be bansitula, be bayita. Be banyina kati ku ssaawa zino obuvunaanyizibwa wano wendi. Weeraba wa emmere, omukka n'obulungi bwonna obukuliko, otumwa otusiiga ebinyuma naye n'obeera mu kuwunya omukka. Omukka gunyina. Tewakiwa kiseera kya kukivaamu kino? Era nakiwa ekiseera, nja kutuuka nkiveemu. Sisobola kikaddiiramu. Kuba era sobola Kati mba oli kikaddiiramu. muto. Abantu bali mu kukulaba ku TV, owooza toyinza kukaddiiramu. Nsi namera nvi naye era kasampeza emyaka nga 50 nga nvaawo. Kati nkuwa eki? Nina amasaati, nina umbrella. What should I give you? Oba oluzungu lwenjogedde lutuufu. Oyagala nkuwa eki? Umbrella. Enkola MTN MoMo Pay. Omanyi bw'ekola? Simanyi kubanga sizikozesa nko, sijja kulimba. Kati umbrella oyagala yaki, munnaffe? Munnange, lwankuba kyekinsabisa umbrella, osanga nayo nagigendako nga muginsomesezza. Enkola MTN MoMo Pay. Yes. Abantu bwe bali awo, kuba nange ngenda okusasulira Era sente. Batugamba naye tetunnaba kukola gitegeera bulungi, mwe mugenda ogitusomesa. Balina okujja mu katale k'e Kajjansi. Yee. Kale empa umbrella ngimuwe bulungi omukyalo ono engeri gy'agisabye. Eraba omwana, Katonda wange. Abaana nabo bali mu katale k'e Kajjansi. Abaana abalungi bali wano. Emisumaali tegimufumita. Njagala okutumirako ku bakazi abali mu katale muno, naye ng'abeewamwe wabagamba mbu wagenda Dubai. Kati nga bw'olaba kamera yonna eyise, gifungule bulungi nnyo, odduka emisinde n'olinnyalinnya amenvu g'abandi, gibikkule bulungi nnyo bagirabe. Kola MTN MoMo Pay. Bw'ojja mu saluuni wali wa mukyala Kateregga, obeera osobola bulungi nnyo okubeera nga okikoze eki. Owulira otya nga owangudde? Bannange, mpulira essanyu ery'amaanyi ne MTN. Ate bannaye Nga toliraga. Mwongedde okujinjagaza nammwe. Eh? Oba zonna endala nziveeko nsigale ku Ate kati MTN. ozikolako ki? Eh, era sirina. Byogera bya ddala oba Bwe ngenda okikola, nja nagikuwa ogikubengako owulire nti ndi ku MTN. Kati olwo nkugambe ntya nga ngikubyeko? Eh, oŋŋambe nti gyebale. Gw'omukadde. Nti emmere gyeri. Nyabo, tuli ku BBS Telefina program ebifa mu katale. Ah, ndi mu katale k'e Kajjansi, naye wetuliira emmere. Eh? Ye pato. Oli otya? Gyendi, ssebo. Bitambula bitya? Bitambulawo ebityo mpola mpola. Oze kulya mmere, okola ki? Mbadde nzize kubuuza ku bantu bange, kuba nasookera kukolera muno eno. Kati bw'oba wasookera oyenjera bwenjezi Kati oli otya? Ndi Otya? wa takisi, kati ndi wa takisi, ndi kondakita, ssebo. Eh, ovuga, oli mu kondakita? Eh, ntebere odika okunamulanda webajja mpala Savio Nkumba University paka mu Kitoolo. Ki ekyakujja mu katale muno atudde mu takisi? Owange, obimanyi bitabuka. Wabba manyi mwetika ebintu Ah, by'abantu ne mubba. Buuzaawo, buuzaawo, tewali. Nze ssebo siri mutwazi, siyina ngalo mpanvu, bazinkubira maama Nakanwagi. Kati leero lwaki tokoze? Leero emmotoka yaffe yafunyemuko ku buzibuzibu. Ng'ofuna abalala ekibaluwa ng'okola. Aa, kansibeko ko muno, kuba mbadde ndwawo okusibako ko muno nga mbeeva eva mwezi ku mwezi. Obeera oba ku lubeyu. Ya, Kati okitegedde. ofunyemu ki bwozze n'obakyalirako, ebbanga lyozze n'obakyalirako? Nfunyemu mama Junior ampadde ku menvu 20 ne bampa nne ku butundo obwa 2. Okitegedde. N'onywamu. Nenywako. Oli mufumbo? Ndi mufumbo, ssebo. Yogere, walayira wallayi. Ndi mufumbo, nina n'omwana bamuyita Wanyana. Sibuuza by'abaana, oli mufumbo, ewaka waliyo omukyala? Ye, ssebo. Yaani? Bamuyita Saala Namugerwa Wankima, bamumanyi bano bonna bonna bonna, bano bamumanyi. Kwata akasaati kaakano. Ye, ssebo. Olina kyokyayaga ogamba eggwanga? Njagala kutumirako ko. Etumira. Njagala kutumira ku maama wange, bamuyita Nakanwagi Esther Eruweero mu Bamunaanika Kibirizi Buto Luteete. Ntumirako ne ku taata wange, bamuyita Kajubi Samuel, neddira Nsenene, maama wange Wangabi. Ntumirako ne ku Mariyazi Kago, nannyini kizimbe kiri bakiguddewo jjo. Kati omutumiranga ani Mariyazi Kago? Eh, ah, wabadde essala ggwe olimanyi, yatugabudde, yasaze ente 2 n'aleeta emmotoka y'enkoko namba. Kati awo era tewakoze. Eh, eh, Awo era eh, kwolwo emmotoka yabadde efunyemu obuzibu. Era tuli ku BBS Telefina program ebifa mu katale. Waliyo ne mumpi munnange. Baana babiri naye tobamuwa, bali babiri, ali omu. Ali omu, ssebo. Myaka 4? Myaka 2. Taata we aliwa? Gyali ewaka, ssebo. Omulekeyo yeebase gwe nojja n'oyiba? Abeerayo kati saa zino, buno obudde abannyuse ye. Akola biki baaba? Musawo wa bisolo, ssebo. Eh, omusawo wa bisolo, ajjanjaba ebisolo, omusawo alunda ensolo. Eganja, sembere eno, sooka osembere eno bannaye. Aha, wano no wenjagala okubuuliza ku bakyala balina n'abaami abagenze mu malwaliro okwekebeza ku bulwadde bwa mukenenya, naye nga bwe watuuseeyo ne bakugamba tuweemu eddakiika 10 okomewo tulabe ebivudde mu musaayi, nga wabuliddeyo nakati tonnadda weekebeza akalwadde ka mukenenya. Ye, ssebo. Ng'oli otya? Nga ndi fit. Kizibu? Sirina wannuma. Wangi? Ndi mulamu. Kati mu katale okolamu ki? Tunda juice, ssebo. Bakukozesa wuwo? Bankozesa. Ofuna otya juice? Si wa 1000 1000? Wa 1000 1000, ssebo. Ofuna otya? Webityo webityo, kamu, bubiri, buna. Atubuulira, abantu baagala nabo kujja kukola, abaana gye bali ebweru bwe banoonya ebyokukola. Ofuna Si otya? wabi. Ah, Nze mbawagira bajje bakole, kuba olw'ensonga Ofuna otya? Omuntu weegiri. ayagala okumanya akasente kookola, onfuna eri etya? Funa sinsi 800, ssebo. Olunaku? Webale kukola. Kale, ssebo. Weebalire ddala. Kankwesa ya MTN MoMo Pence okenda bejjajja, naye ng'akatale kano kaliisa abantu abalungi ddala. Era nga bw'olaba ka nice figure kano, bw'olaba katukudde bulungi nnyo, kalina omwana waako omu. Era bw'obatunulira bwoti, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Oli otya? Kati omukulu yaleese ofumbe, ate sente ozze mu katale. Badde nkooye ofumba. Obadde okoye ebintu by'okufumba. Naye kakati bw'anadda olw'eggulu, kuba ye ayina okudda. Ekyeggulo tugenda kifumba. Awo oba toyingiddeemu mu kasente kaba yalese awo? Aa, nedda. Otoddekako ka kikazi? Nedda, ze batulekedde ze tuli mu kulyera. Anti yabalekedde, naye kati anti naye asuubira nti kwali kwezo zikyamala. Lunch talya, alya kyaggulo. Ali yagenze ku mulimu. Eh, akolera wa baaba? Sobola kukubuulira gy'akolera. Kale mutumireko gyali, omugaye tukutumiddeko nnyo daddy. Tukutumiddeko nnyo daddy, naye agenda kunyiiga nti tulidde wabweru ate nga tulina ofumba. Ndowooza olaba nasoose batumirako abakazi ab'ekikula bwe kityo. Kiki grand, kiki grand, kiki grand, kiki grand? Sirina bigambo. Salaamu aleikum. Wa alaikum salaamu warahmatullah. Oli otya? Gyendi, ssebo. Bitambula bitya? Birungi. Okyayina ndasi ezidduka nabali abawala abato mu kutambuza emmere? Nkyazirina. Teeka naawe. Ate ntambuza emmere? Ke wajjira wano wandabyeko nga ntambuza? Babuli batudde, tobalaba? Naye kati eddogo eriri wano? Teririiwo. Eri ntamu ya byenda yiyo, eri ntamu ya byenda ya mulala, eri ntamu ya byenda. Teririiwo. Nze ne webinzigwako wano nsena muli, naye webimuggwako asena muno. Eh? Esebo. Singa bikuggwako kasoma Nga najja nsena muli. Kale ne mukibala mutya? Tuyina bwe tukyebalira ffe nga ffe. Kizibu, yogera ebyaddala. Njogera bya ddala. Ng'enva zo ziweddewo, Esebo. ng'ofunye kasitoma ayagala byenda, Nga nsena wali. Ng'osena muzooli? Hey. Ate naye bwe zimuggwako ng'asena wange. Mwakikola muti? Ffe tuyina enkolagana eyaffe yeeyo. Oba emindi munywa kwemu, kubanga muyinza okuba musikane. Tunywako eriko emigundi egi, asika ku guno, nze nensika Nosika. ku guli. Kiteekeddwa okuba bwekityo. Ono ye mwana gwe wazaala ow'obuwala? Kabisika lutalo, nantabalibwa basajja, nantabalibwa bigambo. Lindako, sooka ogireyo. Obadde ogamba otya? Nti kabisi ka lutalo, nantabalibwa basajja, nantabalibwa mannya, nantabalibwa bigambo. Kajasi Daily Market, kapapala babongote. Love commissioner, nkuweemu oba okola otya? Love commissioner ali wano mu katale ke Kajansi. Nze sijja kulwisa oyo byonkola. Njagala kuwa love commissioner aliko kimanyi nti lutalo yonna gyali, akimanyi nti akabisi ke kaliwa. Vaayo mwana gwe awulira, kuba njagala nkuwe eno instrumental ya love commissioner, nze nteekemu ebigambo. Eteekamu. Kati leka kaddeyo. Saagala babeere eyo balowooze nti tutambuza mmere yokka n'omuyimbi lutalo atuli kulo. Teekako omuzindaalo ogukwata lutalo, kabisi ka lutalo. Sooka obalage kamera nti nessaawa yannema okwambala omuyimbi w'eluwero, taata Scott, Daddy Dave, Daddy DL, omuzirandiga, nantabalibwa bigambo, kabisi ka lutalo. Leka nkulage talent eno, instrumental. Leeta rediyo. Ani alina lediyo? Susan oliwa? Ah, leeta lediyo wamma. Eh? Lediyo, where is the radio? Aliwa oyo anaakola? Leka leeta oli anaakola. Oleese, tuli mu katale ke Kajasi, nantabulwa bigambo lwadiero ne buli kimu. Aliwa maama? Tereera maama, sooka ote, ngenda kuddira maama, ngenda kuddira. Eh, teekako bluetooth. Teekako bluetooth. Teekako bluetooth, anti kati gwokonekitinga. Nze nti nze ntegeera bya muyimbi. Gwotegeera kati gwokonekitinga wano. Eh. Baba, jangu otuyamba okonekitinga omwana. Jangu taata, kwata mama ensawo. Mubeera naye ono? Lutalo, nzire wali. Omwana wange. Maama, lediyo eriwa? Radio weriwa nani aconnectinga blu connectinga ani aleeta radio? Who is bringing the radio? Eh? Who is bringing omwana mumutereko twala wali wa mukyala Kateregga, twala wali wa mukyala Kateregga aconnectinge, twala wa mukyala Kateregga akutere ku bluetooth. Wuuli wuuli, mutereko ku bluetooth. Naye bana mugenda tukola obuzibu kiwa muconnectinge bluetooth awo. Mwamujja waate? Tukola naye. Akola ali mu mmere naye? Eh, tukola naye, akola muno mu katale. Akola biki? Ndabye bw'atandise okwogera wenna wenna ne wennyika. Ate nga nenyika ki? Nsobola okwenyika ng'omuntu ayogera? Gwe omuntu osobola okwenyika ng'omuntu ayogera? Ndabye wenna wenna wenna. Tobuuza bigambo binanswaza kubanga kati ndi ku kumpewo. gundi, ku mpewo. Ate temanyi nti ogamba nti oba okitutte otya omwana okuba nga ayogera bwati. Nedda, Tumira ssebo. ku bantu. Omaze oconnectinga kiwa kubanga kyeba eyina okuggwa. Ntumira abantu bange benkola nabo bonna mu katale nti bannange mwebala okukola emirimu. Ntumira abantu bange ab'ebutambala, Kibibi, Gombe, Kabasanda nti mbatumidde nnyo. Nze muwala wa Haji Seruwaji emirembe Butambala. Webali nnyo maama, webali nnyo. Mbatumidde nnyo. Webalire ddala. Ndi mu katale ekajjansi. Ekajjansi wenkoledde olwayo munaku lw'emmere. Ani yekonectinze ono kiwa? Naye simu azikwata bukwasi naye tazitegeera. Mukira biki piya? Twabisoma. Tulinga atabisoma naawe kiwa. Active. Active. Kakati sabula. Kati Era bikeere F5 yeyo yennyini kati emaze okuba nga econnectinga. Kakati kati sabula ereese. Temuli ddoboozi. Eddoboozi lijja liirye. Njagala tutandike. Teekako. Iye, Tandika. koze etya? Kwegamba ate leero naawe ate yiiyo gwe puleyinga. Ah, ono ye love commissioner. Nuŋŋamya. Ani oyo akonkona konkona? Wanki? Eh, mu byebbeeyo nsingira American dollar, kyova olaba nkutunuulira nenemola. Yongeramuko ku ddoboozi. Bwesobatyanga abajanga bakanga nkuliko ku kido. Bakama bae baagala Olaba ebyokunkwatako. mundanenekanga ondi kuli ku roho, noonya nakifo mwendi kuteeka nkusibeko olugo. Eh, ono ye love commissioner yanvunamya nyo yakonkona konkona awogana. Eh, no love commissioner jangu. Love commissioner yingirawo. Love commissioner jangu, love commissioner. Baby, you do. Jangu love commissioner. Kona dance. Love commissioner. Okyampa omukwano. Kona daddy, love commissioner. Kabisi kyensaba twongeremu ebbugumu bambike. Say no nga waliwo abakutigatiga. Baby, give me some more. Nabuyo nze sigikuta ali kukwata. Kasooka okwambala akasaati k'e MTN. Bakwepikira embede kalube lumba oba mu bwavu ndiguma ne tuyambala enkete MTN enyambaza. Nuŋŋayirwa tunasingako wano. Anyambaza. Nkwataako maama, sigenda nga tonkutteeko. Tukubire ku madindo oba nkube embutu. Mukiwatowato, mukiwatowato awo. Kituufu. Yenya. Kukwatira, this love is true.